Yes, mbaniriza akadde kano. Mwasibye mutya? Muli mutya? Ngenda kubasaba musubscribinga temunyige ne kade. Ebya baba gwe bawa obutwa byeyongedde okuba nga bitabuka n'okuba nga bitanda. Ngenda kuba mbikutuusaako maaso awo. Ono munnange abiraga nti baamuwa obutwa mu mmere, ndowooza yambo yali yakusiibulukuka, yali yakusiibuluka. Ebiseera ndowooza ekisibo nga kikyagenda mu maaso, ensonga zino zikyagenda mu maaso mpaka na kaakati. Bakyagenda maaso n'okuba nga banoonyereza balabe ddala kituufu Kadaamu omusajja yamuwa obutwa oba just byawolokoso. Bemu ku ebitrending akadde kano ku social media ne bagita Faad TV UG, bakyagattagatta omwami ono yalina kamera, kamera weeziri awaka oba nedda. Bakyagenda maaso n'okuba nga bagattagatta balabe ddala kituufu Kadaama gwe bawayiriza, gwe balumiriza nti yamuwa akatwa, yakalunga yakalunga. Bino byaliwo ndowooza wiiki ewedde emabega, nga nga tusembeyo otuuka ku Idi eyo, ku Idi ebisi bino byakola ki, bino byabeererawo. Naye mpaka naakati babadde bakyabikola ki, abadde bakyabinoonyerezaako balabe ddala kituufu ebintu bino eno byebakola ki, byeboogerako n'okunoonyereza kwe basooka okukola kutuufu oba nedda. Kati saawa zino weetegereza obulungi, akooti eri mu kubanga kugamba esunsula, basunsula obujulizi kwossa ne proof balabe ddala kituufu obujulizi bwe balinawo butuufu oba baddala, kubanga bayinza okuba nga babulina naye nga bufu, nga si butuufu, nakyo kisoboka. Kati baba balina okufuukula nga bakola ki, baddamu kubanga babuyisaamu amaaso balabe ddala kituufu butuufu buli kamba butuufu aba buli nga tebakola ki, nga kwegamba nga tebamanyi biki byaliwo. Kale bayinza okuba nga bagumusalira omusango naye nga tebamanyi biki byakola ki, biki byaliwo. Ogwo mulundi gwensoose okuba nga ndaba abasajja bano nga bateekawo kwegamba okunoonyereza okw'enjawulo n'okuteekawo focus ey'enjawulo ku nsonga zino. Ebiseera ebisinga oluusi abagwira tebabayisa ng'abantu, oluusi basinga kuva nnyo ku bannansi, oluusi jjukira ono mugwira. Kaakati bagezaako bakola ki, bagattagatta information balabe nga bakola ki, bamanya ekituufu ku ekyo ekyaliwo ne mwana muwala ono munnansi w'eggwanga erya Kenya. Abasinga balowooza nti munnansi w'eggwanga lya Uganda, naye mbu munnansi w'eggwanga lya Kenya. Nange mu kusooka nabadde mmanyi nti munnansi w'eggwanga lya Uganda, naye mbu muna Kenya. Bali mu kuba nga bakola ki, banoonyereza ku nsonga eno balabe ekituufu omusajja yamulunga oba nedda. Mbagamba bino byaliwo nga tunatera okuba nga tusemberera Idi, wiiki ndowooza ewedde, naye bikyagenda mu maaso mpaka na kaakati. Mbadde mmanyi bagenda kumusalirawo gwa kufa oba gwa kalabba, nabadde mmanyi ekyamazima. Ebyennaku bisekera kinabadde nsuubira nze nga nze ebyaddala, kubanga nze kati bano kyenabazuulamu oluusi abagwira tebabayisa nga bantu, mateeka kkiriza obagaana. Bw'oba oli mugwira osigala oli mugwira, bagenda kukuyisa bubi boyi wange. Naye nga bikyagenda mu maaso n'okuba nga bakola ki, bagattagatta information balabe information gye balinawo ntuufu oba si ntuufu. Baagala nnyo okuba nga bafuna footage eyaliwo ku olwo olunaku omwami ono lwakola ki, lwaweebwa obutwa, balabe Kadaamu ono ddala y'omu ku abakola ki, abakugamba abakwasaganya ensonga eno. Bali mu kuba nga bagatta gatta balabe ensonga eno okuba nga muzeeyi abamuwa obutwa Kadaamu ono yagirimu. Baagala kukola ki, baagala kasoma nnyo. Oluusi kamera oba vidiyo esigala vidiyo, osobola kwegaana newankubadde kalamu bagamba nti vidiyo bazikwatamu, naye ebiseera ebisinga oluusi bw'ebeera si kintu bweraze ekintu. Era Mukama muyambe mukazi wattu, kubanga ekinaazuula nga yali akyenyigiddemu awedde, ng'amazima gaawedde, tujja kuddamu kumuwuliriza, tujja kuddamu kumuwuliriza. Bangi basibye nga gye bali eyo, ate bagamba mbu oluusi abamu babateeka ku bulabba nga temutegeera kutegeera, basooka ne bamuteeka eyo n'abeera eyo ne mutugeesa ne mubivaako ne bamuggyayo nga mwabiva nakoda ne bamuwanika ne bamunyiga. Mbu oluusi babateekeyo ne mulowooza nti bagenda kumutta, n'abeereyo ne muweerabya n'abeerayo emyaka n'emyaka nno. Manyi bamusalira gwa mayisa, kumbe gwa kalabba, era n'ogwa kalabba gukyaliwo, nga n'ekibonerezo kikyaliwo ekyakalabba. Alogenda okakana nga bamuwanise, ng'omutu baguggyeko, bamukubisizza kati amasannyalaze ago katebe. Awo we tuli mwongere okuba nga munfollowinga, temujja kuba nga mwejjusa. Musubscribinge, munyige kale bagita Faad TV UG. Biraggwerawa ensonga zino zigenda kuba nga zikomekkererawa? Mwongere okuba nga mugifollowinga n'okuba nga mugyekumirako. Abali mu ggwanga erya Russia, mbatumiddeko, abali mu Kuwait, abali mu Kuwait, abali e Germany, abali mu Uganda mu Kampala, abali mu ggwanga erya UAE, mbatumiddeko bambi. Abali mu UAE bambi mufollowinga nnyo Faad TV UG, ekyamazima mbatumiddeko abali mu UAE. Naye nga musabire Kadaamu ebintu bitambule kirya, kubanga terina kubanga bitambulira mu favour ye, bikyatambulira mu favour y'oligubawo obutwa muzeeyi, bikyatambulira mu favour ya muzeeyi. Akati awo simanyi oba tebikyukemu ne bikola ki, ne bikyankalana ku side yaani, ku side ya Kadaama, kubanga tebirina kuba nga bitambula bulungi okutwalizaamu ku side ye, kubanga bebamu ku abaafumbanga emmere. Awo wewali obuzibu, awo wewali obuzibu. Mukazi wattu simanyi oba anaalusimattuka luno, naye nga bambi byebyo bitiisa, bya nnaku, naye nga awo wetukola ki, awo wetuli. Mwongere okuba nga mugifollowinga n'okuba nga mugyekumirako. Eya subscribinga wakola kyamaanyi, gwatannaba kubanga osubscribinga, ngenda kusaba osubscribinge, onyigene ku kade bagita Faad TV UG. Mbaagala nnyo mwena mwena, baya bulungi, mweraba.